gwe kyaleero atera n'okubaniza programu eno. Kitalo nnyo ekyokufa kwa mukozi munnaffe DJ Emma. Emma mujjukirako ebintu ebyenjawulo. Ekisooka abadde musajja ayagala omulimu gwe. Emma abadde musajja ayagala omulimu gwe. Omuntu akwata obudde. Nze nga abadde supervisor we nsobola okumujulira nti programu ye bwe baya kutandika saa 10 atuuka mangu okweteekateeka. Bapresenta abamu naddala wano mu Uganda kasita agenda ku mpewo abantu gyayita ne batandika okumuwaana nti oli wa kabi, alwala obulwadde obwa raivism mu bufunza atuuka. Emma obadde tomutwalira mu kiti ky'abantu abatuuse newankubadde nga y'omu ku badijje wetwogera abadde ab'amaanyi wano mu ggwanga, naye teyakkiriza kulwala bulwadde obwo obw'okutuuka. Ekirala abadde musajja muwulize, abadde mwetoowaze. DJ Emma ng'ate ayagala okumanya, nga buli kaseera asobola okujja nti Dr. Kazibwe nina kano kempulidde kano bwe kati ne bwe kati mu America, kakati kino kiba kitegeeza ki? Omuyimbi ono baba mukwatidde muteeka bweriti mu America, ekyo kitegeeza ki? Abadde anoonya okumanya. Era bulwadde bw'abaweereza b'okumpewo mu Uganda wano bangi, nti bw'ojja kumpewo olowooza gw'osinga okumanya. So nga Kazibwe mbeera kumpewo kubanga nfunye omukisa, naye ng'oliyo abantu bangi eyo abandaba abansinga. Gw'olina programu gy'ogenda okwogerako essaawa emu ogisomedde eddakiika 30 ku mutimbagano gy'ogyogereko, naye waliyo akuwuliriza ngeri yakola PhD myaka 5 ku sabujekiti eyo byogenda okwogerako. So ekikuyamba okusigala nga abantu abakyakussaamu ekitiibwa, kuwa mulimo gwo kitiibwa na kunoonya kumanya, n'obutalowooza nti yegwe yekka amanyi abalala tebamanyi. Kubanga buli olowooza nti yegwe wekka amanyi, ofuna omuzungu kyayita complacency, okwesuulirayo ogwa naggamba nti byonna byenaabaga nebinaaba bifubye bajja okutwala. So ekimu ku kyenzija okusigala nga nzijukira ku DJ Emma ti abadde musajja ayagala okumanya. Y'omu ku basajja abadde basinga okukonkona ofiisi yange enkya n'eggulo, kino njagala kwogera ku kino olwaliro akawungeezi, kino kiba kitegeeza ki? Tuwulidde wano mu Uganda wabaddewo kino. Kugamba okwewala okwogera ebintu ebitatuukanye na mbeera. N'olwekyo tugenda kumufiirwa nnyo oba tumufiiriddwa nnyo ngaffe abadde bakola naye, n'abawuliriza n'abalabi ba Telefine abadde bamugoberera nga bw'oyanjudde. Nkakasa nti ffenna tujja kumufiirwa. Gutusinze nnyo ayisa abasajja, twakuumye bubi musajja wo n'atugendako. Kitalo nnyo ekya DJ Emma. DJ Emma abadde mukwano gwange nga tujjeko ebyo kwani tukola naye, naye nze abadde mukwano gwange, ye muntu gwe munyumya naye nti DJ Emma nze n'okusooka omusanga namusanga eyo ngenze ku mirimu gyange ebukote eyo gye namusanga nga tannajja wano, n'agamba mulamu bwange njagala nnyo okukolerako ku CBS. Mukama n'atusaasira netwogera n'abakulu. DJ Emma najja n'atandika okukola wano, naye ebbanga lyonna abadde muntu akufaako okubulya kana akubulya kali, ate nga musajja asaaga, abadde asaaganya ate nga afaayo ku banne. Akubira essimu n'agamba muko kino kiri kitya, muko kino kiri kitya, ng'olaba nti afaayo, ng'afaayo nnyo ne ku mulimu gwe. Owulira otya kati ekintu kitambula gw'okiwuliramu ku Lwokutaano beerako ku kikadde ng'ayagala owulire obeeko kooterezaamu shoyo oba kooyongerako nga ye muntu ateegulumiza. DJ Emma abadde musajja mulungi naddala ku kyobikadde, toyina gw'omugeraageranya naye. He's been so nice, naye ng'ate ye muntu ateeraga nti mulungi, ye muntu ateeraga nti ki akuba ebintu by'empola. Ka development kona kakoze n'akugamba muko nakozeyo kano nakoze kano twagenda ne Ann ku Sunday eri ne tugenda ntumukyalira keeka nga Emma mugumu. Emma najja ne kukubo gye yatunona ne tugenda tupakinga ne tunyumya n'atugulira chupa za soda bichupa ebinene ebyo n'atulaga family ye ne tunyumya naye about his work. Nagamba I'm starting on Monday nadeera nzeeyo ku radio ne ku Monday badentani kila tumusubira ku Monday agenda kujja akole. Kitalo tasobodde kudda
netumusitongira kumusayira Mukama Katonda amulungi. Amawulire mabi butalo nnyo gatukubye wala gaffe ababadde bakola naye oba oli awo nadde banyumyanyumyamu ennyo naye kubanga kimanyi nti nokumulimu musobola okubeera nga muli bawakumenti naye nga mukomako mukwebuuzaako naye emayo muntu gwe tubadde tukuba naye olwali ebintu bingi nnyo ffe twadde tukola nabadde ndi kumpewo ne Rajabu nga tumaliriza okukola akaati kati emmotoka netuvuga netuzaayo ewaka abadde nakatuuka bwe nti nga ngenda amaze okusaba ngenda kwebaka amaze okusaba ngenda kwebaka then mukozi munnaffe Samula nankubira essimu naŋŋamba nti Emma afudde nemugamba Emma ki naŋŋamba DJ Emma nemugamba olimba naŋŋamba Emma afudde gwe genda mu gurupu mukyala we ataddeyo audio era olwavuddeko bwati nengenda mu gurupu nga kituufu Emma afudde mukyala we ataddeyo audio nde nkyali awo era Sinyasan Badduziwa naŋŋamba mubadde kumpewo naye Emma afudde nemuganda akategeera kati so mawulire gaadde mabi era Mukama amuwozesa. Bitono ki byojjukira ku DJ Emma? DJ Emma abadde muntu asaagasaaga ennyo nze okuva we najja mbadde simulabangako nti nno oba anyiize nga si ye muntu mbuna asiba obusungu ate nze kyembadde mumanyiko ekyenjawulo nti waliwo abantu kale abantu bamanyi nti oba ono muzibu naye DJ Emma ng'alina engeri ye gyagonzaamu abantu nti omuntu ne bw'aba azze nga bw'omanyi ebyemirimu ng'oluusi oba olina stress zo ng'asooka okwogera ekintu kimu n'akusumulula ne mutandika okunyumira abadde munyumya nnyo nnyo ne lumansi oyo nga kuba waliwo lumansi oluusi wajja nga obwongo buli ku sho nga atudde butuuzi ku kompyuta mu butuufu nga naawe okiraba nti omusajja alaka yeetegekera sho naye nga Emma wajja n'amugamba mulangira kyonna kiri nga balina engeri gye banyumya ey'enjawulo so abadde ayagala nnyo okujereegereza naddala ttiimu ya Arsenal era nga tugambe babeera bagikubye mu weekend ajja n'agamba buno Ediani omupiira saagulabye gwawedde gutya omupiira gwa Arsenal so abadde musajja ng'asaagasaaga nnyo ate abadde free nze mbadde simulabangako mbuno ng'anyiize mbadde simulabangako so kyenyinza omujjukira kate nga waba akunyigidde akugamba ate ogenda kijja mu bantu balala ng'ajja kugamba nti no okola kino na kino kubanga waba wakwetonda nga yeetonda waba nga akutegeeza nti kyusaamu wano era nga ajja kigamba kubanza akugamba ebyo era byekugamba yabiŋŋambako so ebyo byenyinza okubeera nga mwogerako DJ Emma batugambye abadde mulwadde ebbanga kiera ki ekibadde kimuluma? Nyinza okuba siri mu position eyogera ku bulwadde bwa Emma naye kyemmanyiko nti abadde mulwadde ensigo era emikono egy'enjawulo ne bakola buli kimu ekisoboka kulaba nti naakomawo n'olwokutaano lwa wiiki ewedde yaliko wannyo era nitukuba olwali mu butuufu ng'alinga tanaba kulwalako kuba yali atudde awa era we najja netusagamukawo nemugagwe masenge kiki oli awo nkomyewo kulikayo biki netunumyamu awo era nali nakamaliriza naŋŋamba bannanga Arsenal yaffe of course nga kimanyi nti aba ajereegereza naye nga abadde mulwadde naye nga yafuna obujjanjabi era ku Mande abawuliriza ambaziira ttono oyo kimanyi abadde amulanga nti akomawo ku Mande abadde ajja kudde okukola ku lunaku olwa bbalaza kubanga abadde atandise okugaininga ng'ate omulaba nti nomweteefuteefu okomawo okukola so abadde mulwadde naye ate waafiiridde tabadde mulwadde nga we yali emabega abadde ekyosaamuko Katonda ng'ateredde nga n'omusawo we ng'agamba nti ateredde agendako nomukola mbaka kibwoyo abafaanizi babadde bamuwuliriza nze bafaani be kyenyinza obagamba kubeera bagumu n'obutaggwamu maanyi kyemmanyi badde barekondinga byakola ku mpewo just opushinga waakawo emaaso oba nga
maybe ezo remix z'abadde akola oba biki eby'ennyimba sibimanyi bulungi naye just kubeera bagumu kubanga Mukama yatuweera yatuggyako era baaniriza omuntu yenna kuba nabo baleeseewaawo kubanga Bema abadde muntu nga ayagaliza era kyenyinza obakamaliza. Enteekateeka z'okuziika ozimanyiko? Badde sinazitegeera kubanga yafudde gyekiro afudde leero ku makya saazadde nga 6:30 ezigwamu so banaba batugambira kyemanyi ku platform za radio bajja kuba bateekayo abantu bategeera. Kitalo nnyo ekya DJ Emma ebbanga lyonna nze lyemmanyidde era abadde ku CBS is always happy. DJ afaayo ne gw'otasuubira obuuza nti oba DJ Emma anyiga ddi. Kitalo y'omuntu abadde afaayo ku muntu yenna nagwoba osanzeeko ebigambo bingi nnyo byensobola okwogera ku DJ Emma nga bw'abadde ayagaliza naye ku bibye naye mu moment eno gye tulimu Mukama amuwe ekimula eky'emirembe. Sorry. Nga bitalo nnyo. Kibi ekya muganda waffe DJ Emma banyiga babadde bamumanyi omukulu Emmanuel Masege Mungu amujjudde sawa Mungu amusasire byamusobola. Gana amawulire gakusangawa? Amawulire gansanze waka gaba tulina group yaffe nga ya company ku WhatsApp baba nti DJ Emma afudde naye nga kineewunzizza nnyo netuyinza kana nteekateeka zaamu kubanga DJ Emma wiiki ewedde nali naye wano eno nga kuba lwali era ndowooza naye okwana naye essaawa 2 ne mumuleka nawoko nangamba nti agenda kutandika okuddamu okukola mu maani naye kati mpulira bulungi sina tabu naye nagenza okulira nti ate yafunye nakubidde omukyala we nagaa nti ate yafunyemuko omusujja twamutuzizaayo muko mu ddwaliro bayongere okumukebera bagenza omukebera ng'alinamu omuki ayinamu malaria ngenza okuddamu okuwulira kiri ekikeesiza olwayo DJ Emma Mungu amujjudde. Bitono ki byojjukira ku DJ Emma? Naze ku CBS akabanga akawerako naye ku program tetwandise slots mu sports updates nyina sooka okukola bagikola mu program ya DJ Emma mu evening cruise olwegyo sawa 10 yali mupya gyendi teyankaluubiriza maye ogenda ku mirimu buli muntu alina activity buli omuntu Mungu yamanyi bwe yamukola naye DJ Emma abadde muntu mwangu buli omu ayinza okugaa nti omufu tebamwogerako kibi naye nze nsi bwendi nze bwemba ekikyamu kyaliwo era nsobola nti kino kyaliwo ekiti ne DJ Emma abadde musajja mukakamu nnyo ow'abantu nga toyina kyoyinza kubeera noga nti DJ Emma yankoze kino kuba ye abadde mukwano gwange nyumirwa nnyo music we naddala music we omukadde nga ngenda wagenda okukolera nembeerako naye nenyumirwa music we kyensuubira nti kibi nnyo ekyamugana kufe DJ Emma Mungu tusaba amusaasire. Omuntu ayinza okwebuuza nti wewe abafaanizi baali bamugoberera nga nabo bandiyagadde okubeerawo ku nteekateeka z'omuwerekerako. Enteekateeka zewe ziri era olunaku olwaleero tugenda kubeera mu maka ge awali Bibira tugenda okusula zonna enteekateeka tugenda okuba nga tumanya ki ekigenda mu maaso banaffe aba Rhinos funeral services kati balina omukolo gwe bagenda okukola mpaka tunatuuka okutwala muganda waffe wagenda okugalamizibwa naye nga enteekateeka zikyagenda mu maaso era abagoberezi ba DJ Emma mukumire ku mikutu gyaffe CBS FM BBS musobola okuba nga mumanya buli kimu kyonna. Masege Emmanuel DJ Emma DJ Emma yakatwegattako atukutegeeza yafudde abadde akolanga evening cruise kitalo nnyo very sad moment naddala nomufa CBS family twongera okusaasira n'abantu bonna baweza obubaka bambi mwebale nnyo abantu bali mukuweza obubaka mwebale nnyo but it's sad. Tusasa ne family ye, he's been having a young family. Tusasa family ye, mukyala we abadde akyali muwala muto, abaana be nabo kitalo.